okutuuka ku 16. Mu nnaku ezo, Eliya omulanzi n'asituka n'agenda mu Sidoni. Awo bwe yatuuka ku mulyango gw'ekibuga, waliwo nnamwandu ng'alonderera obukulu. N'amuyita n'amugamba nti, "Nkwegayiridde, ndeetera y'otuzzi mu kikopo nnyweko." Yali agenda ati okugaleeta, n'amuyita n'amugamba nti, "Nkwegayiridde, ndeeterayo akatundu k'omugaati mu ngalo zo." Ye n'addamu nti, "Ndayidde Omukama Katonda w'omulamu. Sirina mugaati mufumbe, naye nnina lubatu lwa butta lwokka mu nsuwa n'otuzigo mu kasumbi. Kati nnonderera obuku ŋŋende mwefumbire nze n'omwana wange tulye, olwo nno tufe." Eliya n'amugamba nti, "Leka kutya, genda okole nga bwe nkugambye, naye sooka kufumbirako nze akagaati okandeetere, oluvannyuma weefumbire ggwe n'omwana wo. Kubanga Omukama Katonda wa Isirayiri agamba bw'ati, ensuwa y'obutta terikendeera, n'ensumbi y'omuzigo terikalira, ng'olunaku Omukama lwalitonyesa enkuba ku nsi terunatuuka." Omukazi n'agenda n'akola ng'Eriya bwe yamulagira, omukazi n'omwana we naye ne balya emmere. Ensuwa y'obutta tiyakendeera, n'ensumbi y'omuzigo tiyakalira, ng'Omukama bwe yali ayogeredde mu Eriya. Abooluganda,